Assalamu alaikum warahmatullahi manya gange Mutyaba Robert neze Abubakar mbitira olwa kubanga tegiri mbipapula ngeri jinasira mukanga ndi mukuru. Era ne dini yayingira bulungi kubanga soma nnyo dini sayina buddo obwo. Mujja kunsonyiwa naye nga nkimanyi nti natola shahadu bulungi. Oli musiramu. Ndi musiramu ne batayira wali ku Salama awo muzikiti gwa Rayati. Muganda ngo Canada nja kuddamu bwenti. Bwobanga obadde ojjowuliriza bwe twali tutambula. Waliwo nayogerera ekigambo kizijukira ebigambo byonakozesa kuba it's very critical. Quote the words sometimes. Nagamba nti I was not an angel all the way. Sali malaika mu kkubo lyonna. Ne nkugamba okugeza twali tugira tukolera bannaffe report kitegeeza nali mu olufojjale. Atenga mu life. Era ne nkugamba nti mu olufojjale olwo mu passport yange ne yasooka eno mulimu stampu jenakola nga biganye waliwe nakunyumiza tazalaawo yino yenjirira n'okusinga zino zitunulire yeno yino nze nagisala nga ne Zambia okusobola oyitawo nagisala nga ndi Zambia nenjekooneramu nenkola exit Tanzania ne entry so which means waliwo obufere awo ndine waliwo obufere kuba nze nali nnoonya kirungi sata muntu era sanya atenga life bweto bwe yali buli omu ndekabe mukulembeze ayina walimbira naye buli omu abaawo okulimba mu life naye nga ebyo tujja bitunuulira tujja bitunuulira mu wakati mu lesson nje tugendamu tulabe bikuyambirawa ofiirizibwawa byonna nenga ekyo kwambi kituufu nenga osobola okukola nzireka nkubulire falo nali musajja muyiya akozesa bongo biki banayoga twagala nnyo okukola tubeera nnyo abantu awali ize ne tulindira okaddiyo ne kajja n'otema naye nalina katapu akali mu ofiisi yange gye nali ntuulamu e South Africa eyo nga katonya toyi landi otakakola kati mukwewo nange sijja gikola ki ofiisi si yange nga ntegawo bucket ne bucket eyo yajjulanga amazzi enkeera erita 200 nengamba sikeza mbera wano nga watonyeza consistently mba nsobola okuweza sente nga sinagula muloka nasoka nengula pichipichi mate wane Uganda nkuzizayo mabega nasona nga 2022 buli lunaku nengula pichipichi obochegeera naye gamba botuuka sente zituuka we zituuse olina okozesa obwongo ozikola zitandika okudduka otandika otya kakati mu kukuba amasimu abuuza sente ezo kwa zaali nnyingi $1,500 zaggwawo zitya wakibuuzaako of which it was not an easy thing kuganze ziweddewo sente ezo zaggwawo okusinga nga noonya connection nejjukira nze bwe natuuka buli omu alina ekimugira mu bwongo nze baali bantizadda nti abantu babbi biki mu kunoonya obuyambi nabunoonyeza mu dduuka ly'aba South Africa kati ng'obwongo tebunampa nti noonya bannayuganda gye bakola ki gye babeera naye mu kuba ng'essimu nakubira nga omusajja akyali mulamu kati ali mu Amerika eyo ndi abali South Africa byenjogera omuntu we bamumanyi bangi yalinanga Bravo studio awo ng'eringanga sente y'abagenda South Africa kati ye Kasujja David nenkubira nga Kasujja esimu naye nga jjukira naguzeeko essimu jjukira n'essimu inagendera nga ziri ku $1,200,000 mwaka kiye gwe tuliko kuba waliwo omuganda wange bamuyita Saalongo Roni yagambye nti obuzibu bwammwe mwagala nnyo olugambo mudda mu lugambo South Africa neekulema n'okomawo ne weevuma South Africa Roni bwagamba Saalongo nze nina obutuuze South Africa ID yange yiino saalemererwa South Africa eno e permanent residence yange sibya foja South Africa South Africa oli mutuuze ndi mutuuze nina company registered era I pay tax South Africa Afri Hub nasoka ku register ngalisho giant fashions yali akole bya fashions ekigede tujja kutuukayo so South Africa oli mutuuze nina obutuuze nayo amayumba mu town bakita Lankaban Kiviti Street actually is street kwendi n'amayumba so South Africa tefuna obukadde ngabo 3 wabona nina ne business tekulema nga South Africa ino master here yino waliwo omukyala public protector yajjako Zuma yaga Zuma asasule sente akolera mu gondi yange ene enviri
n'aba rugby abagundi abalina ebiviiri abo babikolera mu saloni yange ebyenjogera birina obujulizi abantu gye bali ab'e South Africa era bakwebali master ye abagimanyira wali yagamba oyo musajja South Africa yamulema kati ali eyo alimbalimba abantu nze mu bank Stellenbosch oba oyagala nja kugulira tiketi tugende bampita by name yes Robert I've created a profile in South Africa mu bank ye Stellenbosch ne Claremont when I in a business Standard Bank I have credit cards oshtegera so awutwa nangeri gye nakola ebintu byange nembisetinga bulungi wero jatubulira nja babulira otyo tugende maaso kati sande ziliwe zinfiirako nkubira kasujje simu mukubira nga tunisina kufuna wali wange kwe kufuna connection nemanya nti bannayuganda eJohannesburg bagabira ku Esselen Street mukufuna kugenda ku Esselen Street nabanga agenda ononyo omusajja bamuyita Kato andi chemanya kyalo ku simu yawo Kato ye yampa esimu y'omuntu sijja mwogera kwa si strajja okuswaza bannaffe nampe namba yoyo bwe nali ngenderako era bwe natuuka twabijabula ne si bitematema bwe ntuukayo ne sente ezimu nanga nti waliyo omukyala twagenda Port Elizabeth okuva e Johannesburg zi kilomita 13 okitegedde transport n'afa ava kuziri sente bwe tutuuka eyo nangamba nti omukazi tulina omutegekerayo ka sente akufunira ekipapula ekikubeeza wano okitegedde kubajjukira wampa 24 hours awo nandi irigo ezinnaku olwo ndi irigo okitegedde kakati bwe ntuuka eyo omusajja omukyalo oyo n'akola ki ne tumuwa sente nenninya nenvaayo ne tudda kilomita nga 4 okudda King William awo wenfunira abaana abaŋŋamba nti wabaddeeyo kuba bwe nabeera wali nali neetetenkanya nga sinagenda awo nga sinagenda sigwe gwe omulundi kati guno omulundi ogwasooka naye nenfuna ekipawulo nenfuna omukwano bamuyita Bamako nambuusabuusaamu awo ebintu ebisooka tyagenda osobola okulanga teweetya osobola okulanga kyonna wano bw'olanga kyokola kyonna abantu baresponding nali mmanyi enviiri zange we naddayo nenfuna awo wengenda awo munte ngende enkole kati nguze ebintu byange sente nga ziwedde nasigaza landyaga mu bulamu omwezi ogwo gwali gumu naye ebintu bye nagufuniramu natuuka ekiseera nentandika amaziga ne gakkirira nga n'okwogera ogamba ng'ozibya toyogedde na kigambo kyonna nga ki ekikabya obibalamu tonafuna kyakulya jjukira ataano ago ge nalina olumaze okugulayo omugaati na biki nenezigazaaga omusajja nangamba omu South African neighbor waye neighbor amanyi nagenda mbatuuze we banteeka bano batuuze jjukira ba South Africa bantwala mbatuuze kanentula mbaki mbatuuze kati omutuuze etajja kubalira ddiiro oba ekigedde kati bwe ntula mbatuuze awo neighbor jja neeyogerezaako mbabuulira amazima nali nguze ebidagala byange bibye nagamba wadde naye simanyi kyakkola bye yaneeyogerezaako nagamba nti nze ndi wano naye gwogera kusulawa ne mulaga waawo bwe mulagawo nagamba nga wogenda okusula ku ttaka ne mugamba ye nanga nedda ne tufuneyo enamuko sente tufuneyo landi 2 tukole seminti wano ojja kumpayo kyompayo ne mugazi na kyenkuwaayo nanga kati gwe tulina kyogera ogenda kubeerawo otya wano ne mugamba nti ekyangungu ne mugamba nti nze ndi musawo muganda naye nga sibimanyi naye olwokuba naguze eddagala ne mugamba nti nze nja kuwa eddagala eryekizibu olina kizibu ki nanga nti nina ekizibu kyembeera y'amaanyi gala agaffe ne mugamba nti ankolera nange nkuwe akati olwo nange nkuba essimu mbuuza bannayuganda gye bali okitegedde kati bannayuganda ne babingulako ebimu nensavayivingamu kaawo nejjukira agangenda kuwayo landi 10 takuwandala abaali bakola emirimu egyo kakati ebiseera ebyo ng'otuuka omugati ne gukuggwako lwenjukira olunaku lwenawulira nga binsobedde ndaba obulamu bwe mbaddemu eri mbadde neesobola nina omugati gwali gwa landi 2 gwali gwa landi 2 ebiseera ebyo zaali landi 2 kitundu landi 2 size 10 landi eri ku mmeka si 2.5 12 12 12
bibirandi bibiri nedda ebiseera yali oba ku abiri ku bibiri nga gwa landi binamu nga mwata something like that kakati naye nga bw'oba ofuubulako ekintu wadde saints tebakukuwa ninamu landi zange ezi noonya senti saaga nensooka ntambula nga bwe ntunula wansi omanyi bu senti obwo senti 5 ebwo bamutubeka mu gwaka abasinga tebabulonda nentambula street nenjimala nenondayo senti 5 senti ezi nempozi 10 ningamba nkoze nti kati ebiseera ebyo nga abantu tebalina masimu gano nga gali very scarce mobile phones nga abantu bagenda ku bukonteina waliwo wosasula n'okuba kati nga abantu basimbawo nnyo layini ninga bwe ngenda abantu be bakuŋŋaanira awo nyinza ofuna bu 5 cents obwo wansi awo ningendera Allah teyali mubi ekisimu ekisooka ninondawo obulala 4 nempisa senti saaga ningenda nekkalala ninondawo obulala ningenda nengula omugaati niye kyebuuzibwa omugaati ogwo nguguze kyekiddako ate gulidde kati kuweddewo kyekiddako okitegedde nakubiranga anko wange oli gwe nagambako ayere bushibagarishi nga mpulira ebibuuzi bye tebigatta muntu yali wa bitabo bano batwasoma nnyo nga mbuuza waaye kati wazze kola ki naze kweyiya nti nengamba yoteri life eyo ngagamba ki yali tali mu good life naye ye nga ali mu good life naye abantu balina principle manyi abantu abasoma bamanyi nti nno teri bulamu bulala okuleka okusoma okitegedde ate nga nange toyinza kungamba genda nnyo kusoma nnyo kuba nti bayinza olugatta 1 nenkozesa asoma kati fenna tetwezalawo nesaagendayo kakati nga mmanyi n'okugendako ew'omusajja omuzulu oyo olw'eggulogolo nenyumya nnyo ne basiika amagi gaabwe olw'eggulu ekyeggulo kyabwe ne bampaako nenziro neneebaka jjukira bwe nagenda eri bampa omwezi ogwo nga nina okuddayo kati obusente buno bwenatundatundamu wenagayo natunda abantu bano bannayuganda wenaguza obudagala obwo namaliriza nga mbukuŋŋanya kuddayo ate eri kilomita 100 mu 4 bampa omwezi ogwo okitegedde nve mu republic oba ndi niyo winge wembansobola okitegedde nenzirayo kati busente bwe nembuweza nenzirayo niye nga nalisobola kulyako nensiba yawo n'omutwe gw'enviiri ogwokubiri kuba nasiba omuzulu ojjukira oli omukazi omusutu naye ekizibu kyakye nafuna mu kaseera ako ng'abantu baagala nnyo gamba ne baba amanyi oluzungu bw'obabeeramu eri wakati tebaagala dduulira tebaagala olwogere kati nga nina okugenda ewa neiba nga nakinjagala okugula ne mugamba waayi omugaati baguyita batya ti isonga ningenda nga nange ennyimba isonga nentekawo sente zange soogera bingi isonga ne bagumpa nenkomawo nengani enyota berinumira wano ddala ddala nga netandika okweyigiza ebigambo oluzulu n'olusutu nenduyiga era nenyimba ez'oluzulu abeire South Africa abe Cape Town bamanyi oluyimba lwange lwansinga okola baluyita ntomba zaabwe abantu bano obyogera bino kuba kwebali abaganda bange abe South Africa kwebaliezi bakumanyi bangi nnyo ndi very famous mu Western Cape teri atamanyi ne baba tamanyi ng'omuntu amanyi nniga bakumanyi kuba nali muyimbi kwegamba bino byogera obimanyi bakumanyi kati awo tebannamanya awo niye abamanya bagenda okumanya kaseera omuntu alaba feesi yo akumanyi nti waliyo South Africa nnyo nnyo n'abamu bayogedde nange nti waayi twakulabye yeah this is reality I can't not lie kubanga sajja wano kwewana gwe wajja n'ongamba nyamba abantu saakunoonya nti wayijjanga nyamba abantu yes okitegeera so bino byakuyigirako tulabwewaana muntu gy'ova ate kubuulira abantu reality then bw'ojudging based on reality osobola okufuna better decision kati bwe mmala omuganda wange omwezi ogwo nasoma akatabo nkajjukira naye tekaali kabine bya wisdom it was just a novel it was a love novel nasoma page 5 mu nnaku nga 2 anti sina kyenkola okumanya naye sina kyenkola nentandika n'okubala nti ye nali nnyimba nti ye naye twayagala abawala nti ye naye nayagala bameka ebiseera ebyo nagenda okubala ganentandika okubala jiziguya sina kyenkola nagenda okubalawo nga nali nga mu 2016 before I went
ebyo no bikola nga lina kyogira ki kyokola otegedde kandi nasoma akatabo within 2 days nembanga nkamaze ku page nga bitaka akali ka love story just nenga sina kyenkola ndi awo ganga ndi okwo katabo nyumba gyosulamu ojipangisa se ngokola wagwe anti nalinsa sudde ku sente zilize najja nazo landi chikumwaga nesawa eno mwezi guno okugwako ne landi odi sinnamusasula lwaki nga bwe naddayo n'okusooka nzireba nkoneremu mu kipapula kati nenjirinya basi nengenda ogwaso ogwo kano kanyumira nno ddala nayagala okufisa sente nfo ky'okulinya basi zo zituuka mu budde neninya taxi bwegenda zijja ziyimirira ate taxi esooka kutwala buli omu waabeera bwetuuka mu Kampala ng'egenda emakindi ewawa paka abantu bagikola ki ebaggwamu buli omu era oba ogula tiketi oba ogira alyoga nti nze tebakubuuza nti ani agenda wa oba wataddeyo dda nti nze ngenda wano ku address bweti kati ye driver olupapula balukola ki aluyina amanya sooka twalabe ekibuye twalabe ewandegeya kakati amalira mu kibuga jukira Home Affairs Port Elizabeth eri mu kibuga natuuka saawa nga 5 ku Home Affairs jukira abe South Africa bakimanyi Home Affairs olina keera kumakya 11 awo bagenda okugula kuba bakeera nga oli nowayo ekipapula kyo no ne bakolako ba ne bakuyita oba bakuyitaaga oba bakoneddemu ne bakuwa n'okola ki n'ogenda kati nze akaseera ako natuuka omukazi n'angamba yajja kusoma manya so ningamba also my paper is here ningamba where what do you mean ningamba ati I've just come but ningamba no come another day lwali lwakuna come another day ningamba another day nempuliranga n'olubuto olusokose another day sinawe ngenda kusula nvudde kilomita 10 mu 5 ningamba nkoze ntya ningamba Omusomali nalaba ayogera nabo nanga nti my brother no era nangamba nokungamba nti kulokutano tebakola ku bakadde kitegeezo jja kudda Mande ningamba embagezi n'olinnya n'oddayo kilomita 15 ng'ogenda nakusula mu kkubo wasula ku embasi tujja tewali embasi eri Johannesburg eri Pretoria actually ku Church Street you know kakati nengamba nkoze ntya nenfulumamu nentambula mpola ku Governing Mbeki abaye South Africa bajimanyi nentambula mpola ngenda ku paaka waliwo ebibinaka ne buwala wali abawala batukula mu kibuga South Africa abaana batukula bamanyi kakati nentandika nenga n'okubalaba sibalaba nga toyina budogo toyinza balaba ng'oli yala bulala kati obunge ne bunga nenedda mu kibuga muno muteeka okubamu bannange mbabuulira muyinza okujerega ebintu bino naye if you don't know how to use this box obuzibu awo we buviira ku bantu ne baloza ebintu bizibu nengamba kati nkoze ntya nengamba muno muteeka okwamba Uganda abakola emirimu gyabwe wano wennyini mu kibuga kino nali nkimanyi kuba kibuga kinene nnyo tuli mu kibuga ki Port Elizabeth kati ndi ku Governing Mbeki Avenue taata wa Thabo Mbeki kakati nenyisala ekkubo nenjitambula okuva gyeva paka abawala bakuyitako wala sikyalaba Muganda nenjala enkokota nasuze mu taxi oyinza balaba Muganda naze mu taxi zena nefunisa ninazidala nazidala kuliza mmere nalinguze nkubye chapati zange zinaddayo nazo zinadda mukuba hata bana South Africa bambala okitegeera ate bubi nnyo bamanyi kati Buganda wange bwe njitambula street nensanga omwami wamuyita Danny Bwete yalina business ye naye nali simanyi nti ye Danny Bwete naye nalaba akapande ka business ng'amanyi agaliko gandaga muki Uganda ulirako Bwete erinnya lyakozesa lya business erinnya lya business nga liraga mu Uganda niye oba obwongo waliwo owunga nalema okujjako essimu nkube nalema okujjako essimu nkube kati nenjagala nnyingire munda
nonye business kumbe ndi mu mall liduka ne limbula nero bongo tewangamba awo bongo obutakolonda ozokiraba ne mfulumayo ne ntambula government mbeke nenjimalako paka eri olutandiko kifuluma olutandiko okulinyezebwako noonya munna Uganda yenna oba atambula oba ka business banagana ne bakubula outside eno notafuna nensala ekkulu otyo nendukomyawo ngenda okulaba Professor Rama Magezi limusajja yali consultant Professor Rama Magezi nga consultant nolabako Magezi n'ogamba Magezi n'engamba ono alabika ono omusajja ono alabika business ye yali easy to enter nenyingira ngali omwama ali munda omwama simugavuga ntudde awo consultation room ye egikola yali organized kubanga I think he was a lawyer kuba samubuuza nnyo byakola naye nga yalaga nti muntu eyasoma ebintu n'oyingira nenyingira omugamba ki mugamba kyali munda kati gwe nkukonko nenkugamba entya nentuula entuula waliwo omulala munne yajja nanga nti professor omulabye nti nedda nemugaa nti sinnamula nti gwate okola kiwa yamanya ndi muna Uganda ye mwennyini olabikirawo tuba basewoofu betuba twakajja obamu nekyalo bakupima ne bakulaba nenyambala lifestyle yaffe yanjawulo ne oba muntu azze mu Kampala ng'avudde walako eyo era alabika kakati nemugaa sinnamula kwambali sina kyenkola ki kyemugamba namugamba yali amuyita mukoddomi we namuyita muko n'avaayo ne batuulako awo Allah blessing ennyo eddiini y'Obusiraamu yali musiraamu Ramadan kakati bwe tutuula awo nemanyonyola ebizibu byange ekyo nga tonna kyali ku kizibu kyakufuna bwe nabeera paka ddi kyokulya waggulu naye bagamba badde nsaba nfuneyo sitowa yonna eyo munzibiremu ndeke baba munsumulule konna kutule nfune wensula tebakifaako nnyo that time Allah mulungi nnyo mulungi era mu kutambula ng'oli mugolokofu oli omwami gye yawakanidde emikisa owe Canada ebantambulayo oba ogikoleredde teri mukisa gujandi Katonda akwala ekisawo n'akuwa kitegeeza Katonda alina baayagala ne baatayagala kati kambuuze omwami oyo alina abaana baayagala bo basigale mu kibiina abalala bawaayo school fees abamu basigalemu abalala bayite bonna abawa bakole ki akozesezza obwongo bwe yasinga ku banne gwe mukisa gwo bw'oba olumiza abantu gy'ova ne gwe wandira byakuyambi takola kitomulaba kakati nkujjira waliwo omuvubuka eyantaasa kyekinjogeza ku busiraamu kuba nze naganda sooka kuba mukwano gw'abasiraamu sinasiramuka kati ajja abuuza agamba nti gwe nkumanyi niwoga nti tomumanyi wandaba wazinga nga ndabira ddala nzisimumanyi memero yange si nnungi ndaba abantu bangi nnyo kati memero yange ate olwembeera mbeera famous kati memero yange tekwata nnyo bantu nemugasi kumanyi naye nkumanyi twasambanga nawe omupiira wali mu ndebe wa diniya ku muzikiti neŋŋamba kituufu kola mangane obwedde oli musiraamu nti kati lwaki obwedde watugayiga Robert tali munenge emanyi agali muki mu passport naye nasiraamu kantola kyadu tugenda tusula ewaffe ne batandika n'okumbuulira wano kiba bwe He's a professor, he's not a doctor. He's a professor. My professor, so called professor of doctorate, professor of Chindochacho na. Jali. Mulama abantu benjogera ko bonna balamu eranze sirimba. Linda mukatonao. Shene powered by Sozo Property Consultant bagamba nti wobo ine byawaka ebimunju byagala okwejjako bakuwemu ssente abasajja webali abasozo basobola okuwamu ssente. So ze gamba bakubireko enamba weri awo ku screen bakubireko kati ofune ebisingawo bajje ne babikima awoli tuli ne Robert yenyumyako wenyumye teyewana wabula ekituufu kiri nti ku atutemeramu abagala traveling abagala tambula yenga yensi we yagisanga wenzo okuba wagenda oba tatawo yakutwala obulamu ne bubeera bwangu kati abantu benyumyako sikute kuba nti kolaki kweraga nti oba kolaki so
ajo omusisinkana agamba tugende professor agamba tugende osule waka tutuuke yalina mukyala we nga mukyala asiba enviri yamulimbye teyazze nemuga nti yanza obubiri njanja kusiba ekujukira nali otegedde olwo ntandika okufuuka a person of value to them kakati gwe oyagala bakuyambe are you a value to any other person are you a value to that person otegedde nti mnange Abubakari bagana okumita Robert Abuba nedda tucyankalanya wano nemuga nti obuviri mbumanyi otegedde omukyala nga musiba obuviri bwe musiba ne banjagala nnyo bambi ne bunyuma yanyuma nnyo omukyala yanjigiriza obuviri namutwala South Africa era gyali awo Stellenbosch ayina saloni ye era bamita mama muzungu yali akolera Jinja era azimbye amayumba g'embaali mangi definitely wamutwala namutwala South Africa yes gyali ne kakati gyali bambi that's good namutwala nemufunira entandikwa byo kimu netutambula bulungi tujja kutuuka ye kakati mama naje ne banga nti tujja kupakira mukuddayo kakati mukuddayo ngendayo ku Monday ate bampa weeks 2 zaki ekyo mu kipapula kyange kati nga sobolera kuddayo eri kwa weeks 2 sobola genda kilomita 12 sina ntandikwa ate nkomewo naye ngeri bano gye muwulire bulungi engeri bano gye bagenda okumpakira bansuubizza transport line nemanya ali saved kati nga wali South Africa bambi wadde ensimbi newe bamu n'akasente akatono ennyo ate osobola okutambula distance South Africa mbi muki anti balowooza nti mbi nungi naye balowooza mbi very nice naye ogamba kizibu omuntu okuyamba obwereere baki kyo kizibu ne baba kuttaawo ofa ne baba kusala ofa muluka ne bekuba ng'okyali mu kantu teryakwatako okakasa yes kibanza okuyamba kuba simu ababibi bakwatako bakoleki bajje ne bakuba mukazi w'omutta teryakugenda kugulawo that's the life ne Kenya bwe kiri abagenda ke Kenya bakimanyi fono fe tulina obuntu ennyo naye mu time eyo Katonda nyamba mu ntambula yange gamba atandika okuntereereza ogwo mwezi gumu nnojjukira nkubuulira ogwo mwezi ki gumu lwaki ngo emphasizinga tujja kutuukako tugire maaso awo ne banga ntya ne bagaka ngende ndabeko kubali bono munnange ono gwe najjira ali mu kilomita 4 olwo ninga kangende ndabeko kubali ngeri gye waliwo weeks 2 noli bamako gwe nafuna mukwano gwange omulala ne bakizito bakusoya baliyo bali beesa bulungi ate nga group neneko okusinga eyeno kati ne banga ntya gwe kwata landi 2 ogende wali ku luguudo ogakole gooti owandike ekipande nti King William muluka zijja kutwala olwo batandika okumpa obukodyo livinga cheaply mu South Africa okitegedde akati nengenda nikukwata ogwabiri gwange banga yambuka actually nantwala ku hiking spot bagita hiking spot nenkwata ekipande kyange n'ogwabiri gwange jukira abantu bambafuna mwezi kati bwakutwala akafuna esente z'emmere mu kkubo abamu afunamu nga bw'okimanyi oyongeramu ku mafuta nengenda nembabeeramu wali omusajja wamuyita Joga bambi yafa yali omusajja nga ayimiridde bulungi n'amala naŋŋamba awo wetuweyingira how do you take opportunity how do you balance decision making matters not luck and it's not prayer okitegeera Joga yasoka kumpakanya toli musiraamu kale soma surat al-Fatiha kale nkusibye ogwataano nenjigoma ogwataano gwo nenkola ki nengusika tegwali mukisa nagukolerera kuba nalisenga nali simanyi tiyandibumpadde okitegeedde kati awo ndya ku bannange bano suspendinga bamako yali n'emirimu gye gyakola n'asuza kaddiirwa awo n'ampaayo 2 nengattako mukitegera bulungi kakati bwe ngattako nemala nenjira haiki olunaku ziweddeko nenzirayo ne bampa omwezi gumu bakuwa omwezi gumu n'otandika ninga ne guno omwezi gwo nnaku 3 ate mbaddewo ne kakapito kanzireyo eri banza nerandi oli yanza n'okukasuka obuntu bwange kati olinanga nti wafunye sente zikuleese bamuyita Kizito wafunye sente zikuleese wano nga tulina na business eri awo nti olwokuba kusiba mutwe gwa mbisi maino otunda n'obuntu bwalina
waliwo sente. Kakati joga ngamba nina business njagala kugula salon nene nnyo jangu kukozese. I had a decision. Bano bavuga emmotoka bonna buli omu avuga. Okitegedde bampadde n'omulimu naye nga bagenda kumpa musaala. Joga agenda kunsasula musaala. Eri gyenzira simanyi kikola ki kiddako. Naye nfunye mbu capital ate bambuusiza nti bw'olanga South Africa abantu basobola okujja business gy'olanga yonna. I had to make a decision. That's when the government decision making matters. Oddawa. Anti olina okudda either nzireyo oba nsigale wano. Waliwo life nungiko kitegeera. Bana balya bulungi DSTV biki, you know, nenga ne Kizito ke yaŋŋambamu kali nti wasobodde ofunayo obusente nga tulina tutegeera bulungi byokola eri waliyo sente. Nenga kanzireyo tebankozesangako kanzireyo. Nenzere PE ne bankonderamu musajja wange nanga nti business yo nawo ne South Africa kyobula nalesa akantu kano. Buli business e South Africa. Buli business e South Africa. Oyino etambula. Kuba bali tebasonda. Niye ngamba oyino kuba olupapula. Kati zine zimu ku mpapula z'okuba. Okuba bustika. Okuba olupapula n'obugabira abantu. Abantu bali babukwata ne babusondaga nti ku neighborhood waliwo omusajja aleese engoye. Ku neighborhood waliwo salooni. E South Africa waliyo sente. Kiki oyogerako? Nze nzikati wane Uganda ku kyenalaba South Africa. Faloko kansoke nkubuuze. Benkuwa tanka ya binga nene nnyo. Ubaba agizimbye nga nene ekananga protein. Nenga faloko ekyobugaga kyenkuwadde tanka eyo. Onkola otya? Omusajja ono ajuuze. Kitegedde bulungi? Kati nze I see an opportunity. Byoyo nsobola okuyiiya engeri yonna gy'avaamu gas afumba emmere ne muguza abantu. So e South Africa akasente weekali. South Africa waliyo sente nnyingi nnyo. Naye waliwo obugagga nze bwe nnoonya bw'otasobola kutuukako. Nze bwe nnoonya ne waliwo atuuka waatuuse nalaba nga ye ali comfortable. Ovuga Blue Tech Mercedes Benz. Abana bazivuga. Vuga Blue Tech. Abana nabalaba. Kati ngabana bazivuga muganda abana basula Santo ne bana basula eri. Yes, okitegeera. Kati waliwo otuuka ku level eyo gwe noba nga oli contented. Nze I signed to be a billionaire. That's what you want to be. I want to be a millionaire in dollars and I want to be a billionaire in shillings. Kati level eyo yeetaagamu prominence ku bantu beggwanga. Okitegedde kubanga oyagala kuba billionaire osobola kubanga okolagana na small community ab'oku kaalo. Olina okubeera nga ogenze mu ensi yonna ng'okikoze eki okifunzizza okugeza business company gy'okolera oba wadde guno omukutu gw'oliko okukufuula value olina abantu bameka abagoberera. Okitegedde kati waliwo level gy'otuuka nga tojja gituukako okujja nga olina connection ekwatagana n'abannansi. Edduuka olyagula n'agenda. Bw'okola franchise weetaaga okuyingira mu bannansi ofune Nike ekuwe. Okitegedde ofune contract ez'ekola enguudo oba katugeze oli mu construction. Ozifuna otya wano Uganda osobola okogera ne minister si bwe kiri? South Africa bameka bayogerako ne minister. Kizibu. Oyogere n'omugagga we South Africa Patrice Motsepe ng'omusanga wa. Kati connection eyo okufuuka billion oteeka okuba nga oyingidde big business. Oteeka okuba nga olina kati awo. Naye nga sente zino ez'okubeerawo n'okufuna capital okutandika kyendiko osobola ozifuna. Butereevu. Bulungi nnyo. E South Africa. Era nja kuba temera gw'ekitambula. Kati bali baŋŋamba ne bankubira empapula bwe ziti eza salooni. Okitegedde eno gye nnina kati kitegeeza omulimu ngumanyi. E South Africa. Eri Master Hair. Eri luddawa. Eri Stellenbosch. Kakati nankubira obupapula obwo. Yo. Ino business yange. Mutabani wange actually yakozemu omwaka gumu nagula plot. Kubanga alina guidance, financial guidance. Yagiguze wano Uganda. Muwala wange, girlfriend wange yamuzaala, yaguze emmotoka milioni 7. Ku sente ze South Africa bazivuga abaana. Omwana muto akoze ali first year university. South Africa sede gye ziri. Ate ziri wano Uganda zisinga ziri South Africa. Eri osobola kufunayo capital. Sebo nedda. Kakati sebo. Nedda Binjogera webiri.
Puff Kitchens company tukola mafumbiro yaffe mwana yava South Africa tukola ffenna bamuyita Luyimbazi Joseph abe Captain bamumanyi yakwata okuzimba mu nyumba y'omwami bamuyita Chimba Freeman njamwogerako kubanga ennyumba eri ku internet Chimba mumanyi ennyumba ogimanyi wagirabako interior inafe twagikola tija wa Chimba we nyumba ne mutabani wange yali South Africa yali mu kubakola yatwala millions ezitaka wansi wa million 15 just kola interior oyo musajja abeera Canada abeera mu Uganda tuyingira mayumba g'abantu Faruku okukola mu amafumbiro n'okwesa million 9 million 7 oyingira mu nyumba nga bolaba common lens eno maka ga muntu ng'atayina nga mukaaga wano mu Uganda nga dise bali mu politics ng'akoze bukozi ekika kyaffe njagala kutegeeza Faruku twali tusonda omulambo gusonda omuntu afudde ne basonda emitwalo 18 bwe nabayingiddeemu kubanze nali nabeesonyiwa bwe nabayingidde mu mwezi gumu baweza obukadde omukaaga bwe tunafuna break oba tunafuna ngenda kulaga ojja gibalaga abantu baweza obukadde omukaaga ku account era mbasomesa tukuyite legacy era bazimba legacy home balowooza bo bazimba legacy home zingenda bazimbisa ddwaliro so ofuna otya obutuuze South Africa awo tukyali mabega nnyo tugenda maaso kati obuuse nnyo okujja nga tunagenda tubuuka okitegedde naye tugenda empola kuba bijja kwevuluga bagambe waliwo yagambye awo bwana Ddumba nti tebiri connected so tubitambula empola obutuuze tujja butuukako anti okikakasa nti mbuyina kakati bwe tubeera awo nzirayo omwezi gumu mukyalo lyanga nti kera ku makya okube obupapula ogaba obupapula bwa bizinesi ye ya salon mu area yo abasaba emirimu bajja kujja nawe mwenyini nyiro jakola ki ojja kuba okola mwezi gumu nanga atodamu nakwemanyiza abatuuze bajja kuyisaamu amaaso oba kitegedde nengenda nkugamba nti mwezi gumu olw'okuba kati nfunye n'obukodyo kutyogenda ku dduuka n'ogula motoka alaali straight mwezi gumu nali nguze motoka obwo ogwaddako naye nga tetambula naye nga yo ngikoze eki nga ya mu scrap yard yatomedde yali yalaisolo nfunye akakodyo ate nfunye ne ku busente oba okitegeera kati nenkikola mpolampola naye mwabawozaamu musaba nnyo kambabuulire bw'oba tomanyi kusaba era towoganyulwa nga tomanyi kusaba Katonda byonna birimu understanding nasabanga bwe nti Mukama Katonda wange webale nnyo kubanga okyampadde emmotoka eno mu Luganda kitegeeza ki Mukama Katonda webale nnyo kuba okyampadde emmotoka eno okyampadde kitegeeza egenda era tewayitawo bbanga ne bagibba essala zange zaali zikakasa okugenda kwaki kwemmotoka okitegeera kati njagenda mbikoonako tunadda mu kusoma okutuufu ntandiko biramulula okitegedde kyoteeka mu bwongo ne woba tokyogedde it registers in the universal magnetic power eyo nzibu nnyo gitegeera naye tujja gituukako banaagoberera kubeno kirasi kati buli nasabanga essaala nga essaala eno ekoona ku magineti era enetwala emmotoka era tewayitawo bbanga ddene emmotoka ne bagibba naye mu kugibba nakoma mu kkoma nga batera nekikola nasulawo olunaku neyeyongerayo kwaba jamu aba obadde nsobola okuva nga nvudde ku airport because eno commonese eri ku Ntebe Road so asobola bookinga nasulawo nekiro kye kimu n'agenda ewuwe neyeetereza obuko ne bumugwako neyeyongerayo embaale kati wanakola atya atuukawo atya asobola otuuka ewe bajja asobola otukubira esimu oba ogimanyi 0774 936792 sobola bookingira eyo n'oganja 774 936792 so basobola bookinga ate n'ekirala Faruku nsonyiwa okwongerako kati wadde wasiibula nti bw'otuuka wano manyi ssente zo bwe wazifuna nsobola okukuyamba nenkwadvisinga nagenda naye mba wakuzimbira nenkuzimbiranga naye mmanyi tisijja kubba
kubanga manyi obulumi bwa sente zo kuba waliwo omukyala eyangamba wamuzimbira ennyumba n'omulala we Eastern Cape omuvubuka we South Africa munaye abikola kwanza nkolera ku ofisi yange lwakuba lwaki sijja kudduka nkubbeko sente ndeke address yange I have something to lose. Yes. Okay. So maybe you'll be calling. And we save you money to implying enzimba yeri efisa sente ne kwa ne beauty. Enzimba ye Uganda yonona sente. Botuna nyumba yenkana ne kizimbe kino obunene. Okirabo buwanvu. Ni eno kalina ate ye nyumba ya wansi. Nga twenkana. Kati office za sente bokozeza abantu ngafa bamanyi kibe kitambula mu nsizi.